Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Naira sirimba lero bino binjogera bya kumwoyo kumwoyo mtima gwange munda kukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siria sinywa nze sebaka nyabo Chimene era mwami Darius yafudeyo nga kakasa nti abaana be Luwero bafumba. Katonda bwabera ku luyirwo byonna biyinzika nze nabikwasa mukama era ye lugendo lwange lwe muyiringisizaako buli mutya ogambayo enyago olaba bwakudde w'emikisa emyerere nange mukama yagambe ebibala byendazaamu ebinaabanga mukisa era gikulukuta ate gikyakulukuta ate eno tetutennaba kubeera n'atandiko entandikwa ejja
Wow, mwe bale kubera. Mwana wa mugambe yakagambo kaba yesigama ko mkwano. Akagambo ke mugamba ntya yesige mukama. Buli yesiga mukama. Alingo lusozi sayuno olutajulu. Mwe kona ko yagwa. Yagwa. Kitege. Ate bobera mukama. Obera kitonde kijja. Mami mpo butano gwe. Kwe bale nyo mami. Alele mami. Bale kutuka kuna kula mwala wa. Amina kale bayi. Kale mami. Mukwano katongera okulaba Delta TV tukole tuli mukunyumirwa kwelele wano. Nenga Maria Sprido ya nyamba za gome seasono atenga Sharita Cycling yenkola ko embiri ne makeup City Bride za ina gown ne chenye dresses tukenda kuno nyo mkolo mwami kuli chini wano chini so perfect mkwagala nyo. Ngekisinga ddala omukulu mu byonna njagala kubategeeza nti tuli bazaale bajjo. Buli mukulu gwayitiridde obulungi ekyamazima omuntu okuzanyisa kalevo nga gyozanyisa tebiggwawo ekitibwa n'ettendo biddiza Katonda omuyiza ebintu byonna. Changing, to be writing, not to be spelling. The sun is still repenting. The setting, I'm gonna be one maker. Mwami luvanyuma lw'okumezebwa mu kidaala tabadde tulina kulinda kiddako era nga kyetwalinze ye mukyala ow'empisa omukyala ow'ekisa omukyala amanyi Katonda omukyala ayogera obulungi omukyala alina kakalaka akabulaka akalungi yafulumye nga ye Ruth edda yambadde red silver ne gold baba yakonye omuziki. Oyinza kusaba kayimba kito kikwa nkakulu otambule ne metro ne nga muli babiri mwekka nga ng'omukulu emberi kayimba ki yakala kayimba tebayita mwoyo nga kanaira bamuletedde ekimuli ne batuusa ne bubaka omwami bwe yabadde amuweereza. Basista banje muherezaago ekimuli batuse walokugerogwe kandi okwe yabatorosire mama nibasa kumulemerera katyawo kabatandike omanyi mulamu nga yakuja basista mutandikirawo tusumulule tusumulule mulamu nga yakwagadde akwagala bakuja watakukyayira ddala mukadde wange
Naisha kwashikira omukazi wange ogu nimukunda munonga naye nakukunda nimukunda munonga akakuruseriza bambi yagumikiriza ate nayo oliko kwagala kungi nnyo tujje biwulira gomuleka byombi amina avuga mwene akanakajiji nibaketa kasengeca akonakajiji nakajiina karonda abantu boona batuburra nari akatiitwa neri omwana neri omwoyo orukweeaiaizoba twamwaki mama aina oluyimba osanira nkusanira omukwano gw'omungi tompimira tukwe kubyo bifaananyi bintu bingi nnyo ebibeera byogerwa abantu nga batudde babagaana nga bali mu kwekuba ebifaananyi wabula ebigambo ebyadde byogerwa kyennabadde nga bagamba nti ababiri bano nga beesaana mama nga bakwatagana ye nga balina omukwano mukama yongera omubakmwana wabandi kale kanisa olwalelwakagoba kako kale baibi nga nsondasonda otulo ne tumbula nga nendalinda omulungi okome wano omutima nga gubundabunda mbera nkumisinga olusinga ndowooza nti oba onerabidde akalonda gomukwano kano kose baibi bera kumpi wano wendi sembera yanguwa eno gendi mbera nonga nindalinda simanyi kyolowooza ngaolutokuta omukwano kale gunsuza selwasenga nonya tulawo kale tomanyi kyonkola nze omwana wabandi kale kanisa olwalelo akagoba kako kale kyuziya omutwe gwanuma mukadde wange omulungi nagenze ne muto wange kangume n'agamba nti nange njagala okuyitira kati tumulina kati akalindulusa awangudde kangume era naye n'amuwangula abangeno erimmanya ga kangume salosalo za buganda abaganda mwe twejiriisiza abanga amasaza ga buganda 18 kwegali kuno buluuli naye ogyeko obuyaga ne bugangaizi yeobunyolo yaganyaga naye abo tetukyagalwanira naye gana 18 gaffe ebinafusi bano bafukamidde akwata kabaka tafukamira abange kanyini simayiro oli otya maama omukadde wange omulungi yampa mubuufu owo omukulu n'agamba nti ka tukiggale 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 waludandi wekatulukiggale sabasajja kabaka wa buganda leta bati mwamule abanga ono nyanja temanyirwa n'atalijemukatebe kukubeerao mukadde wange omulungi enno emukulu mu buganda tukyogera lunye emukulu kyokulira n'omukulu nga nze ataddiza emukulu kiwaki olina n'empaja okuli empumbu n'ekusiiga kangume mugambe tumuddiza anze n'okwogera n'abaava 10 njogera n'omugagga omwaloota okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako City Bridals kukamukamu omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siriasinywa zese